ne Museveni okutuuka wano nze namulaba nga atuuka ali ku palamenti ng'alayira. Museveni yajjira mu Lugabire ng'obunene yenkana ekitoogo. Museveni yali alayira ku palamenti wali obunene nga yenkana ekitoogo, ne payipu gye mulaba payipu ya tenti nnene nnyo. Butereevu oli ku mukutu gwa Uganda 24 Media bwentyo kwensinzidde okuwanga nkutuusaako amawulire gano mu bujjuvu. Nazzi kuno baatugambanga nti obukadde magezi, kati owaayi tunaagana tutya okuwuliriza abakadde abaliwo. Kakati ampuliriza mu mawulire agaakagwawo mu ggwanga erya Uganda wenjogera bino ng'amagye g'eggwanga aga UPDF gayite Uganda People's Defence Forces. Ampuliriza wenjogera bino nga gamaze okubeera approved officially okuviira ddala mu palamenti y'eggwanga erya Uganda. Ampuliriza gye buvuddeko Minisita Kiryowa Kiwanuka, Minisita wa Defence mu ggwanga erya Uganda, yavaayo ne submission eno mu palamenti. Kyokka mu kaseera mpaawo kaaga olunaku lw'ejjo palamenti ng'ekulemberwa musajja mukulu Thomas Tayebwa, Deputy Speaker w'eggwanga erya Uganda, yazzeemu n'aleeta ekiteeso kino ku fulo ya palamenti. Kyokka mu ngeri gye yakireeseemu naye kennyini yagambye nti bannange this is an order, nange kennyini siina buyinza oba oli awo buwakanya oba buteeka mu nkola eyo bye muŋŋamba oba bye mwagala okuba nga muwakanya ku kiteeso kino. Jjukira ampuliriza ababaka naddala ab'opposition ekiteeso kino baakiwakanyizza ne bagamba bannange tetugaanyi bulijjo amagye mugatwala temutwebuuzizzaako nga palamenti y'eggwanga, n'olwekyo oba oli awo twebuuza ensonga lwaki ku luno amugenze mu maaso n'okubanga muyita mu mikono gyaffe, lwaki mwagala abaana baffe tubasindike e Gaza bagende batirimbulwe eyo, wabula nga mwagala mukiteeke ku ffe nti kyayitamu ffe abagenda maaso n'okubanga twapuruvinga abaana baffe okubanga boolekera ekyondo kya Buwarabu. Mukyo ababaka ba palamenti abasinga naddala abavuddeyo nga bawakanya ekiteeso kino, omusajja mukulu Kiryowa Kiwanuka kye yazze nakyo okulaba nga palamenti y'eggwanga erya Uganda officially ekola provement okubanga eggwanga oba eggye ly'eggwanga erya Uganda alyolekera ekyondo kya Buwarabu. Mukyo ababaka babadde basaba official statement, ebbaluwa enkulu eyavudde ew'omukulembeze w'eggwanga erya America musajja mukulu Donald Trump, kubanga ampuliriza bwe babadde bakonfronting ekintu kino baalaze nti pulezidenti w'eggwanga erya America yawandiikidde musajja mukulu General Yoweri Kaguta Museveni ng'amusaba akwate oba amuwe ku majeege ag'eggwanga erya Uganda gayite UPDF gagende ku lwananda lw'e Gaza gataase oba gasobole okubanga gatebenkeza emirembe, gakomyawo emirembe, gegatte ku ago agaliyo ag'abasajja Abayisirayiri basobole okubanga batebenkeza emirembe. Ampuliriza bino byonna weebiri, wabula nga pulezidenti y'omu ow'eggwanga erya America gwe balumiriza nti oba oli awo yawandiikidde musajja mukulu Yoweri Kaguta Museveni ye pulezidenti y'omu abaddeyo akagoba eggwanga erya Uganda mu ggwanga erya Somalia, ye pulezidenti y'omu akubye eggwanga lya Uganda sanctions ezitabalika, ye pulezidenti y'omu atadde eggwanga lya Uganda ku level for travel ban to an extent nti ne banywanyi b'eggwanga erya America naddala mu UAE eggwanga erya Uganda gye libadde lisinga okubanga limportinga abantu baalyo bano bonna basazaamu visa z'eggwanga erya Uganda. Kuno si kuwaayiriza musajja mukulu Donald Trump. Minisita avunaanyizibwa ku byokwerinda Kiryowa Kiwanuka yayanjulidde palamenti ekiteeso ekisaba palamenti okukkiriza gavumenti okuweereza amagye ga UPDF e Gaza gayambeko okuzza emirembe mu kitundu ekyo. Will aid in preventing further conflict in the region, thus contributing to broader international security by reducing risks of renewed armed conflict between Israel and Palestine. Kiwanuka agambye nti ekiteeso kino kizzeewo oluvannyuma lwa pulezidenti wa America Donald Trump okusaba Uganda okuweereza amagye gaayo mu lwannanda lw'e Gaza. Following the invitation by His Excellency Donald Trump, His Excellency Yoweri Kaguta Museveni, the President of the Republic of Uganda, is ready to deploy in the Gaza Strip the desired Uganda People's Defence Forces contingent in accordance with Section 38 of the Uganda People's Defence Forces Act. Minisita agambye nti amagye ga UPDF galina obukugu obumala okukuuma emirembe nga bwe gazze gakola mu mawanga amalala. Uganda has a strong army with capable organizational structures which has enabled Uganda to successfully support peace operations, notably AMISOM, now also South Sudan, Central African Republic, and various United Nations peacekeeping missions in order to enhance international peace
and security. Minisita agamba nti amagye gano gaakusigala mu kitundu kino okutuusa ng'emirembe gikomyewo e Gaza. We are there for peacekeeping. We are there to keep peace. When the peace comes, the mission is complete. But given the seriousness of this matter, Wabula ababaka abali ku ludda oluvuganya gavumenti ekiteeso kino bakiwakanyizza ng'era beewuunyizza bwe kisobodde okuteekebwa ku lukangaga lw'ebiteesebwako ku ssaawa esembayo. whether it's not procedurally right that you adjourn, you give us some time for us to address our mind to the motion. Speaker, sir, you see, we as members of parliament and even the opposition, you don't take us for the sake of thinking that whenever you have anything you want to do by government, we are against you. But your packaging sometimes is a problem. For example, you've been in the government. Dr. Chionga, Honorable Prime Minister, was a Minister of Defense. And in a number of occasions, you could take soldiers and then you come for approve after taking. Here you are today with the Council Shiriowa, Honorable Shiwa, fellow land friend. He has come to seek for motion before a deployment. Then, we were together in the Committee of Defense on Tuesday. He has fully mobilized this side, leaving out the opposition member who is his counterpart, the Minister of Defense. And I am ambushed on the floor of Parliament. But Mr. Speaker, why we come in to contest the way the motion is brought and seeking for intelligence is to have a fruitful procedure for carrying out this particular exercise. Members of Parliament from Nebi go to a place called Parombo and look for a person who was a sergeant called Sergeant Okumu in the military police. He came from America for a military course, and on arriving at Bomba after 3 years, one of his sergeant had committed offenses and was in prison. What happened? They said, no, who can lead this team? He said, let us send this man. The moment he arrived in Somalia, after being deployed, from America, that very night he came back. In Somalia, he was hit on arrival, and they all died. These are the things we are looking at. Mr. Speaker, sir, and the Honourable Minister of Defense, there are questions you have to ask. There are areas you want to know. That's why the Speaker was asking you, are you speaking to your motion? And you stated what you have said is enough. But there are questions you want to know. Who are going? How will they be looked after? You insulate those particular areas that are of confidential to security, but there are those that are supposed to be known by Parliament. When you talk about deploying my son, my brother, I must know the interests of his family as he's going. I must know the interests of the country. What are the interests? What are benefits? But here we are, the Speaker, of course with this number, you're going to win the motion. But facts will end up boomeranging on you. Let us debate, but give us room to give our concerns. Then those concerns can be addressed as fast as possible. Then your motion carries that day. And you Honorable Sewungu, kindly give your concerns, okay? You see, motions of this nature, that's a problem. You see, it doesn't put weight to say, if it's a motion for deployment, you should give it this treatment. If it's a motion for where the rules are very explicit, motions which require a lot of scrutiny, assent committees, these are your rules. So you should have put it very clear in the rules, honorable colleagues, that for such an important motion, it should be referred to the Committee on Defense, scrutinized, we call witnesses, we call former UPDF officers, we call who, but that's not what you did. So I'm only interpreting the rules you gave me. And that's why I'm confined, and I'm not ready to go outside the rules. Okay? So please, let's, Honorable Sewungu, if you have any concerns, raise them, the minister should answer. Mr. Speaker, even if you don't conclude, raise your concerns. No, actually, what you are saying, I'm in total agreement with you. By the more fact that the motion was sent to you, the Honourable Minister, looking at me here, would have even given us the same chance with my leader of opposition. Within those few hours before plenary, I would have prepared what to respond to. But here I am
talking about Parombo, those who were killed, those who have not been paid. They are even soldiers, Mr. Speaker. So I don't know, but for me, of course, I'm not supporting your motion because it's an ambush on us. It's an ambush on us. And kindly, you are packaging. Procedure for what now? Huh? Buterevu. Kakati, ampuliriza okusinziira ku booludda oba okusinziira ku babaka abatuula ku ludda oluvuganya gavumenti mu palamenti y'eggwanga erya Uganda, ekiteeso kino baakiwakanyizza ne bagamba nti olutalo lw'e Gaza ne Isirayiri ampuliriza lukulungudde emyaka gigenda mu 3. Kakati beebuuza lwaki palamenti ebataddeko akazito basalewo mu kaseera mpaawo kaaga amagye g'eggwanga aga UPDF golekere eggwanga erya Isirayiri wamu n'eggwanga erya Gaza gasobola okubanga oba olyawo gateekawo bo kye bayise okutebenkeza emirembe. Wadde nga ababaka abali ku ludda oluvuganya gavumenti ampuliriza ekiteeso kino bakiwakanyizza nga bagamba nti gye musindika omusaayi gw'eggwanga oba olyawo si watuufu. Emabegako awo Bannayuganda mwalaba bannansi b'eggwanga erya Kenya nga batabukidde minisita w'ebyokwerinda mu ggwanga eryo nga bamugamba tukomezeewo abaana baffe abatwalibwa mu ggwanga lya Russia okugenda okubanga bakuba emmundu wakati w'eggwanga erya Russia n'eggwanga erya Isirayiri oba olyawo ebyavaamu si birungi. Kakati suubira embeera y'emu yegenda otuuka ku baana b'eggwanga, yegenda otuuka ku musaayi gw'eggwanga erya Uganda ogusuubirwa okubanga kugenda kwolekera eggwanga erya Israel. It is really very surprising that anybody would be feeling unhonored that your country, working with superpowers, is being requested to participate in such an honorable cause for peace and humanitarian cause. It's quite surprising. As for the doctrine of participation in military operations, the army is trained not to be in a dancing hall. The army is trained to defend humanity, defend territories against any levels of threats. So if you are saying UPDF is incapable of confronting any threats, test what we found in Mogadishu when a big force from a superpower had failed to contain the situation in Somalia. The first contingent which entered Mogadishu, which is an urban center, in a worse situation than what actually now is happening in Gaza Strip, should be enough testimony not to doubt the capability and the capacity of your force. You should be very, very proud as Ugandans that Uganda People's Defense Forces is viewed as the anchor of stability in a sea of turbulence regionally and now globally. I know some of you may be worried. How come it is the President of the United States that is inviting and proposing that this international stabilization force agenda twala amagye egaza gakuuma emirembe. Amagye gatwala galimu ebintu bingi nnyo byengenda obanyonyola. Ekisookera ddala ffe tuli baddugavu abava mu Uganda. Ensonga za Middle East tezina tukuuze tukwatirako. Balina technology n'amagye agali advanced ku gaffe n'ensi endala. N'ekyo ekimutwalayo anoonya kuba nti kati ayagala sympathy na legitimacy olw'okuba nti ayagala kwekwata ku ki ku Isirayiri, olw'okuba nti Amerika amugoba kati atamanyi nti Amerika mukwano gwa Isirayiri, ye kyayagala legitimacy. Kyekisookera ddala. Ekyokubiri, ono omwami anoonya butya bw'agenda kusindika magye g'ayagala okweggyako
nga singa kikira kubaga ndi bakubye ekikompola mu zone ole banda Uganda bonna ne bagwawo teri agenda kana kuba babatiddeyo yaba akola already afunye legitimacy nga akozesa mmwe babase tana kyafidwa kuba yabadde agala bajjawo mu nkola eyo ngadde babatire Somalia South Sudan ne Congo bwekite process esooka gwe mutendero ogusooka omutendero ogwokubiri ayagala nsimbi ensimbi agenda zijjawa yeyagala okuliyetinga kubanga Africa yina kituyita African Union nga balina nejje eri African Union ngojeko ebitundu ebintu bya Africa ebyali bikuliyetinze amaje gazo nga Ekomogo ECOWAS aga East Africa gagana kati Museveni ayagala yakuliyetinge empire yiye nga akuliyetinza amaje nga gasobola okutwalibwa ku mission ezenjawulo kyovula nti America bano bamugambye ve Somalia nga tebamwagalayo amugamba ve Sudan tebamwagalayo amugamba ve Congo tebamwagalayo kati ladies and gentlemen bana Uganda mwena omuntu wagamba nti agenda atwala amaje gakuuma emirembe nga mu Uganda amaje gali ku likodi okutta n'okuwamba abantu amaje agali anilule amaje agali indiscipline amaje agalina emisayi gy'abantu bannansi gye gava osobola okugatwala Gaza. UPDF is among the indisciplined forces because they are not protecting the sovereignty of Uganda, they are protecting Museveni's agenda. That's why they've been participating in killing, kidnapping innocent Ugandans during the presidential elections. So there is no way how you can say that you are going to deploy UPDF in Gaza to keep peace. No, it's not accepted because UPDF is among the indisciplined army. Records are there. The reason as to why America told them to remove their forces in Somalia, reasons are known, as well in South Sudan, as well in Congo. The reasons are known. So how dare you say that you are going to deploy UPDF in Gaza? For what mission? Mwekenye mukimenti amaje gammwe mogo ebiragiro by'okutta abantu. Kati awo nvuddewo omuntu yali yagadde okubuuza ensi yonna eyina ekitongole kye bayita United Nations Security Council. Ensi yonna eyina ekitongole kye bayita NATO. Sibe guli nti ye ne Africa eyina African Union. Sibe kiri nti ye gwe teweebuuza lwaki Museveni yazze mu parliament n'agamba nti agisaba etwala amagye. Njira kubuza mmeba parliament ne speaker parliament Thomas Tayewa baba waddeko ebbaluwa eraga okusaba kw'ensi ezo nti Museveni bamusabye atwala amagye Gaza. Tulina ripooti eri mu kugenda mu maaso era Uganda batuwadde 33 points era ne batulaga not free country. Naye waliwo ekintu ekikutte abantu emitwe, ekintu kya Gaza, ekintu ky'okutwala amagye mu Gaza. Kakati muna Uganda njagala otegeere ekintu kino gishiyalinge. Nakugamba waliwo ekintu kye bayita reverse psychology. Kiddamu waliwo ekintu kye bayita reverse psychology kye basikuzannyira ku mutwe. Batunuza nnyo United States of America, connecting United States of America ne Uganda. Tonategeera kabaddi kali waneno ke bakuliko. Omanyi waliwo ekintu kye bayita okwetega ddiiru. Kiddamu waliwo ekintu kye bayita okwetega ddiiru. I challenge everyone. Njagala mwena batambuza ekintu kino. Nga ne parliament n'abaka ba parliament bwedda batuzanyira comedy nti Uganda egenda twala amagye Gaza. Njagala mutuleetere approved document by the United States of America nti Uganda etwala amagye Gaza. Ebintu bino babitandika mpola nga lugambo. Donald Trump yakubidde Yoweri Habulu essimu okitegera n'amugamba beetaaga amagye mu Gaza. Okitegera kino kibatwala amagye mu Gaza. Ne engeri gye bakikubamu bakulaga nti Uganda yegenda okomandinga gundi ye Gaza biki. Kati muna Uganda njagala otegeere kino. Tewaliwo gundi yonna document ng'oggyeko bino bali mu kusasula ssente ate olaba reporting nakugamba senga olaba amawulire gano agali international nga gakuba ekintu nga gakizza ku side eya government oba eya Uganda omanya tebaagala kubabuuza bintu ebyo. Government zino zisasula empapula eziri international nga zirina bye baagala okuyisawo ku international. America relationship ya United States of America ne Uganda in fact terina mu zero kati eri mu negative. Uganda bagigobye mu mission zonna za United States of America ate batugamba nti ate kati bagiwadde yeno Gaza.
Okitegera ngenda kutunuza mu kintu kino emirundi ebiri gwe Munnayuganda okitegere gwe bali mu kuzannyira ku mitwe. Eno Uganda yensi eyina okusooka okukubikira. Wemala okukubikira tokaaba. Osooka n'olinda n'olaba omulambo. Omala okulaba omulambo n'otandika okukaaba. Okitegere kino ekyo n'olyoka otandika okukaaba. Bano bakyali balimba. Ate bakugenda ne bakuzanyira mu domestic policy ne bakulaga nti bannange kyawedde dda Donald Trump yakubya akasimu akubidde owe Uganda. Njagala musooke mutunulye olala otunoono tulabe engeri gye bagenda omugguliramu. Ensi ekyagaanye n'okuggulira omuntu omugenda eri atandika okukampeyinga e New York. Kubanga ono gwe basimbyewo ku United Nations. Mwategedde lwaki bamusimbye United Nations? Era ba delegates ba United Nations we bazze mu Uganda bano bakulimba erimenti babadde bazze kubya olala otumu. Kumba alimba bagwera ku human rights violations ze baliko. Osegera kati okwongera okwayipinga nti waliwo enkwatagana wakati wa Uganda na United States of America. Bakuzanyira mu domestic policy kubanga nakugamba nti domestically bano bakola ekintu kyonna kyonna kye babeera baagala bakikola. Kati gwe jjukira tokiinaako gundi oyo comedy gwe bateeka mu parliament njagala ojjukire nti neyo parliament according ku report bye naakakusomerako neyo parliament eri mu mateeka ne baligisire ekya bonna tebali mu mateeka okitegera kati beefuula nti bataddewo debate ennene bwe balinganga batwala amagye Congo basabako ku eyo parliament yo bagendanga n'ogitegeeza nti tutwala amagye Congo nga gagenze dda gamalayo na mwezi basemujunga ne batandika okujja nga batuzannyira comedy ne batuzannya kakati mwatuteyo ga kibiki ne bibulirawo nga bajja ne batukubayo bomu 2 ne batwala okitegera ne bagenda bugenzi kakati tugenze ffe mujja mutya ne mutukuba ne bagenda leero lwaki bakiisa mu parliament nabagamba bana abasajja omusajja abakwate waluma kati baagala kulaga nti biyita mateeka baagala kusika international attention bakita kwetegalizimu bagambe njagala mundeetere international platform yonna nga tuvudde kugana amapapula zino ze musasula njagala batuleetere egundi ya America ngegamba nti Uganda egenda twala amajera America agigambe ebintu byonna biyita kubibeerako ku gundi ku page eya United States Foreign Senate States ya Foreign Affairs bibeera babituwa kitegera so essaawa eno tewaliwo kiwandiiko kyonna kuva mu United States of America ekigamba nti Uganda etwale amagye e Gaza tekiriiwo as of now maybe nga kinajja maaso kubanga the mission is on. Ngenda kusomera hierarchy ya mission eno nkulage nti ne Uganda weeriwe nyini bataddewo nti parliament yabyogedde bakyali mu kwetega bataddeko wa lobbies ne international companies okulaba nti Uganda eno egenda mu eno mission tebannagijiwa bino bye bali mu kudduka speed ene parliament ekkiriza bangu akulaga mpapula zino nti tuli ready bagenda kutega readiness bano bakaba madiru ya Haiti mwali balaba nga betega diru ya Haiti ne bagibamma ati babamye ya Haiti kyemugamba tebalina maje Kenya Kenya tubasobola kujjawo maje tebasobola genda mu nsi zirinda ne bajja maje tabalina kujja Uganda wano bano waliwo ekintu kye bayita living in an illusion kati bano jukira ono yabadde ngaalya buddiru wa America bonna yabadde abuya kata nakkiriza nti abasajja bamuvuddemu tannaba kukikkiriza ne mpola nakugambye amagye ga Uganda kagasoke gasituke gagende Gaza batogende nti amagye gagenze ekintu kino mukijjukira we batugamba ba deportees Uganda yafunye gundi ya ba deportees najja ne bagamba bano babalimba ba deportees baleeta baliddawa Congo America biru yagisayininga na Democratic Republic of Congo era gye bali bano mu kwetega kwabwe batwaga nti bazze n'okujja basoka ne batugamba 8 ne batwaga ennyonyi namba ne batwaga 12 kakati yo batugamba bafunye ba deportees yeno gundi ye Gaza entuufu njagala ulyesagala bakuzanyire ku mutwe enkwatagana ya omusajja abatta ati ogezako counter attacking nga Kyagulanyi batandise okuzanyira ku bongo nakugamba ekyo bakita reverse psychology I want someone to challenge me tugende ku page za America zona gye biri ebyawe babiteekayo era ne wano kankusomere from official websites olabe n'abali mu kwetega diwe ne Gaza erietya ochegera bagita the International Stabilization Force ISF for Gaza is led by the Army Major General Jasper Jeffers and Commander with Indonesia holding a position of Deputy Commander and the multinational security mission tied to the US-led Broad Peace Initiative bakugamba batya eno gundi ye Gaza America yegikulira Indonesia yeddako wansi ne banengeri gye bakikubamba kulaga nti bananyini deal ye fena nyini deal bali mu kwetega batwale nga security company nkiddamu Uganda egenda nga security company senge ebere egenze nga baji approvinze mu Uganda bo be approvinze okwongera okutwala wali empapula mbalowoze ko efe twalyanguiza ne parliament yagize bali mu panic mode tebalina sente mission zonna bazibagobyemu nga mission gye yasembyo ye Somalia meeting mwajire byabadde Uganda America egenda ku withdrawing okigera nga bagamba nti gundi bagenda jibezawo kati America akwate sente ze ngena akugoba mu mission ze atenga wakuwendala. Please let them not play on your minds. Uganda isoka kusitula maje egatwale Gaza batwage nti namajiga no gatuuse then olyokokkirize kati bakulimba. Indonesia yeddakawo olaba ne otunulya mu chain of command
bano bagenda kubeera contributing country mwe babatadde mu contributing country ensi ze banalooza eziyinza okuleeta naye walina omukuleekanira bakulaga nti be bannannyini ba ddiiru contributing countries tebannazironda tugenda kugajjawa ensi zonna zonna zibagee gwogenda kuleeta oleete tebannaba ku approvinga ensi eza eyaka approving weryeji bagiyita Indonesia yegenda okubeera the next in command okitegera yegenda okuliidinga mission eno si Uganda bine bali mu kwetega bwetezi kakati katugende okitegera tuyina ensi ezigenda contribute tuyina troop contributing nation Indonesia yegenda okuliya command wano ku lukalu lw'omuddugavu tuyinawo Morocco then tuyinawo Kazakhstan tuyinawo Kosovo tuyinawo Albania and wulira wano and Uganda wulira and Uganda wotuuka ku Uganda mu bracket whose deployment was approved by the parliament in August 2026. Ensi ziri zonna zonna bazitadde gundi. Ne bakugamba nti no deployment eri approved by parliament tebanna kugamba nti United States of ziri zenkusomedde zonna zonna waggulu. Zonna zonna zenkusomedde waggulu. Ziri already stamped. Okitegera zo kyovula tebalina kye bazongerako. Ne bakugamba yo Uganda deployment y'amagye gano eri approved by the parliament. Parliament ya Uganda ya approving. So byonna ebintu ebigenda maaso byolaba ebyewuba mu Gaza biki sitwala amagye Gaza simanyi biki. That is total comedy gwe baliko. Amagye gasooke gasigize essaawa eno United States of America tennaba kuprovinga Uganda nti etwala amagye Gaza. Tennaba. Maybe nga tegamala tujja batulanga contributing company. Bano babeera basikali. Babeera basikali nga abaana abali mu Iraq abalirida tuba tututte basikali. So tebalina nnyo kyamaanyi mweno ddiiru. Ate eri gye bali waliyo bikompola waliyo kufa bajja gende bakube ebikompola ebyo then tuba tukendeezezaako n'abantu abagenda okuba emigo after all kitegeera ekintu ekyo abantu abagenda tukuba ku speak tubeera tuwageza as of now Uganda tebannaba kujja approvingako kutwala amagye Gaza naye ne babeera bagitutte kibeera kituyambako kubanga tulinayo uprise kakati awamagye gabeera gakendedde watatwalayo baana baffe ne tulinayo uprise domestic uprise gabeera gakendedde Agulanyi, we are waiting for the return of His Excellency Kyagulanyi. Bino bisigande byonna bali mu kulimba. Omanyi bano Uganda beewaayiriza. Ne bagenda ne bagula ne international medias ne bakuba obulimba bwabwe. Uganda esooka esitula amagye. Naye nkugambye ne webeera egatutte eri teyina nnyo kyamaanyi mweno mission. Bakugamba Donald Trump yakubira ono akasimu. Mukoke mutuwe recording ya Trump nga abasaba amagye kubanga ye Trump takukuta. So please, stop playing on people's heads. Let us focus mukole ekituufu. Tuli ku not free, tuina don't travel sanction. First deal with that. Temuntu aganti enkwatagana ya America ne Uganda weri mulese ne bifana ebigundi bya statu bya John Netanyahu okongera okakasa anti deal tujeetaaga. Ebi monuments bakoze byakwetega byonna. Mubatadde John Netanyahu amini gwe yakuba mu Israeli egambe ne Israeli yennyini yatugobe bwabo. Tena tujjako na travel sanction gye yatuteekako ate mu yatu egenda tutwala Gaza. So banange tweberere mutweke okulimba abantu. Tusoke tujjeko sanction ya Israeli. Mr. Speaker, much as I would have no objection for our Uganda People's Defense Forces to go for peacekeeping missions, Mr. Speaker, I have issue with our forces being in quite a number of countries, Central African Republic, DRC Congo, Somalia, Sudan, mention it. And now we are about to dispatch another contingent to Gaza Strip. Mr. Speaker, under normal procedure would be required as the legislature to know the performance of our missions, peacekeeping missions in these countries, and then would be able to assess and determine whether surely we are doing very well to release another force to a very risky, high-risk region like the Gaza Strip. The Speaker, because this is in the Gaza Strip, unlike these other countries I've mentioned, it is urban warfare, and it becomes very difficult to distinguish between combatants and civilians, and therefore the risk of ambushes is extremely high. And I would want to, as a Parliament of Uganda, to be as protective to our forces as much as possible, Mr. Speaker. Thank you. Now, that was a good debate. The matter of deploying our soldiers to a very risky place like Gaza
where Israel strikes every now and again, Right Honorable Speaker, cannot be just casually passed here. We have to prepare enough. Honorable colleagues, please. Honorable Samba, first take your seat. Okay? Please. Please. If you know you've come here to do casual work, go out. We are doing serious work here. Okay? We are here to do serious work. Anyone who feel they are doing casual work, just get out. Please, debate. Honorable Seungo. Mr. Speaker, sir,